Mulinyo lya pati line lya mwana ne lya mutukirivu amina enema mukama fezu kristu okwagala kwa katonda nokusechimu kwa mutukirivu bibere na mwemena abaluga nambaniriza nnyo mukwebulya kwa foko lwa lero liso dene hatutusiza kuluna kunolo kubiri muki ya fe yasa tumenya mubudu obo mwaka eranga yefundikira mwaka gw'ebyentendereza enaku za mwezi zo zili abiri munana mwezi gwa musenene November mwaka 2023 ngobye bumale obusonzi bwe kunya twebulire ku kigambo ky'omukama ngesome erisooka litujiddwa mu kitabo kya Danieli omulanzi omutogo okubiri olunyolwa satumu olumu okutuuka ku lwana mwetaano. Mu budde buli Danieli yagamba kabaka Nabukadunezali ntayi kabaka walabikiddwa kino kye walabye ekifaananyi eky'ebbumba ekifaananyi ekibumbe ekinene ennyo ekitangalijja ennyo kyakuyimiridde mu maaso ng'okukirabako kitiisa omutwe gw'ekifaananyi kino gwabadde gwazze wabu nnondobe ekifuba kyakyo n'emikono nga bya ffeeza olubuto n'ebisambi bya kikomo amagulu gaakyo nga ga kyuma ebigere byakyo ng'eruuyi kyuma eruuyi bbumba wabadde okyatunuulira ejjinja ne limogoka nga tirikwatiddwako mukono na gumu ne likuba ekifaananyi ne likuba ebigere byakyo eby'ekyuma n'ebbumba ne libimulungula olw'ekyuma n'ebbumba emikono ffeeza zawabu byonna ne bimulunguka ne biba ng'olufuufufuufu olufaanana ng'obuwunga obuseereddwa ku lubengo mu budde obw'ekyeya empewo yabufuumuula ne watasigala yadde akantu akalabika ate ejjinja eryamenyamenya ekifaananyi ne lifuuka ogusozi ne lijjuza ensi yonna kino kye kyali ekirooto kati nno tujja kukunnyonnyola kyekitegeeza gwe ayi kabaka kabaka wabakabaka katonda w'eggulu gwe yawa obwakabaka obuyinza amaanyi n'ekitiibwa abaana n'abantu ebisolo eby'omu nsiko ebinyonyi eby'okuggulu wonna wonna we bibeera yabissa ku tteeka lyo ng'akufuula kabaka waabyo byonna gwe mutwe ogwa zawabu ate walisibukawo obwakabaka obulala obuli kuddirira obutali kwenkana bukulu ate obwokusatu obw'ekikomo obulifuga ensi yonna walibaawo obwakabaka obwokuna obukakanyavu ng'ekyuma ekinyigiriza ne kimulungula byonna ng'ekyuma bwe kimenyaamenya buli kantu mu butundutundu nabwo bwe bulinyigiriza ne bumenyaamenya obwakabaka bwonna obwabukulembera ebigere bye walaba ng'eruuyi bya kyuma eruuyi bbumba bwe bwakabaka obulyawulwamu awabiri naye obulisigazaamu otwanyo otw'ekyuma era nga bwe walaba ekyuma n'ebbumba nga bitabikiddwa era ebibiri bwe birigattibwa ku lulyo lw'omuntu naye tibirinywera wamu ng'ekyuma nga kyetabise mu bbumba mu kiseera kya kabaka bano katonda w'eggulu alibassaawo obwakabaka obutagenda kuzikirira era obwakabaka buno tebugenda kugwa mu mikono gya zadde ddala buli mulungula ne bumira obwakabaka obwasooka era bulibeerawo emirembe gyonna era nga bwe walaba ejjinja ne limogoka ku lusozi nga terikwatiddwako nga limulungula ekyuma ekikomo ebbumba ffeeza ne zawabu katonda omukulu alaze kabaka ebigenda okugwawo ekirooto kya mazima enzivuunula ntuufu ebyo mukama yabyogera katonda yeebale katwebulye n'okwebulya okuva mu Danieli omutwe ogw'okusatu olunyo lw'5:7 okutuuka ku lw'9:1 ekidibwamu kigamba omukama mumuwenga ekitiibwa n'ettendo eritaggwaawo omukama mumuwenga ekitiibwa n'ettendo eritaggwaawo
Evangeli yavudde mu Luka, mutwe gwa 2 mugumu, olunyo lw'okutaano okutuuka ku 11. Mu budde buli, abamu bwe baali boogera ku kiggwa, ngwe bakizimba, n'amayinja amalungi, ne bakinyiriza n'ebirabo. Yesu n'abagamba nti ebyo bye mulaba, ennaku zirituuka ne watasigala jjinja ku linnaalyo eritalisiguukululwa. Awo ne bamubuuza, ne bagamba nti muyigiriza, ebyo biribaawo ddi? Era kabonero kyakaliraga nga bigenda okutuuka. Ye n'abagamba nti mwekkaanye baleme kubawubisa, kubanga bangi balijja mu linnya lyange nga bagamba nti nze wuuyo, obudde butuuse temugezanga nno kubagoberera. Bwe muliwulira entalo n'obusambattuko muleme kutengera, ebyo tebirirema kusooka kubaawo, naye ng'enkomerero tennatuuka. Awo n'abagamba nti eggwanga lirirumba linnaalyo n'obwakabaka bulisitukira ku bunnaabwo. Musisaali kankanya mu bifo bingi, kawumpuli najja, enjala n'egwa, n'entiisa eriva mu ggulu, walibawo ebikuuno ebinene. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristu wano bikomye. Ayi Kristu ogulumizibwe. Banange Omuganda agamba tutuuse mu lyaffe eddemeezi, boogera ku kkubo, yeerabira w'anaali ekyemisana. Omukama bana yakyagenda mu maaso n'okutulabula. Ebintu bingi nnyo ebigwawo, embeera nnyingi mwe tuyita, oluusi ne twerabira nti obutaka bwaffe buli mu ggulu. Bannange Katonda olwaliro ayongera okutubuulira, bane tuli mu wiiki efundikira omwaka ogw'ebyentendereza. Naye Omukama atuwa amasomo agatuyigiriza okutukakasa, kubanga Sande ewedde lubadde lunaku lwa Yesu Kabaka. Kakati olunaku lwa Yesu Kabaka kitegeeza ki? Kabaka wa bakabaka. Kitegeeza Katonda ng'ayita mu mwana we. Yatandika obwakabaka ng'obwakabaka obwo tebukulemberwa mulala wabula ye Yesu. Tukyebulira ku kigambo ekikulu ekyo, nga nsonga ddala nzito nga byenda, kubanga nayagala kiragamba nti mire enkata. N'olwekyo tulina okubeera nga twevaamu okukola ebyo ebiraga nti obwakabaka bwa Katonda buli mu ffe. Mukama waffe Yesu Kristu yatuwa mu batisimu ne tufuuka abaana ba abeebonanye, ne tufuuka abasosodoti bakabaka era abalanzi, obwakabaka bwe ne butandika mu ffe. N'olwekyo ayagala ffenna tweyagalire mu kirabo eky'obulamu kye yatuwa, n'okutegeera nti eri gye tulaganga buno obulamu buwedde, tujja kwesiimira mu bwakabaka obutaliggwaawo, naye ng'obwakabaka bwe yabutandikira ku nsi kuno. N'olwekyo abooluganda baagalwa, twongere okwenyweza, twagale Katonda, tukole by'agamba, tubeere abantu abanyiikivu mu kukola okulaba ng'obwakabaka obwo buzimbibwa. Olwaleero abantu bangi nnyo bali mu nsi nga beerabira dda. Mu budde bwa Yesu, abantu nga yakamala okuvaawo bw'ati mu b'omuntu, abantu balowooza nti kakati wali kirala kyakola anti agambye akomawo, kakati katufungize tulwane masajja, tulwane makazi, anti agenda kudda, tusange nga twetegese. Abasinga obudde bonna ne babumalira awo nga tebalina kirala kye bakola. Pawulo n'atuuka n'okwaga bannanga ataakole n'okulya talya. Tewaliwo amanyi lunaku ki Mukama lw'aliddirako. N'olwekyo mukole ne mubeere bulindaala. Bw'amala okwogera ebyo, ebbanga ne ligenda nga liyitawo. Kakati ate ffe tuli mu budde buno nga tulabanga ebbanga eryayita edda, naye ate abaali badde bagamba nti oboolyawo ajja twetegeke, ate gye tukomye okulanga ajja okukira eyakasibira embaale nti bwe kalifa ndikasanga omukalo, baba boogera ku kaliga. Bannange tukole ebintu ebiraga nti Yesu afuga, obwakabaka bwe buli mu ffe. Tukole nnyo, tulwane masajja, tulwane makazi okuzimba obwakabaka obwo, tuleme kwerabira. Omuganda agamba ekinyuma ekingi kyalekemesa obuwulu. Kakati twali badde tukola ebyo ebitutwala mu bwakabaka obwo, nga tebutandikira wano ku nsi, nga tukola Katonda kyatwagaza. N'olwekyo abantu abamu okugeza okulaba nga beeyambisa erinnya lya Yesu, bafuba okulaba nga bakola ssente, ne babuzaabuza buli muntu yenna okulaga nti nno bo bamanyi ebya Yesu era akomawo era tewali buzibu. Bannange Yesu atulabudde n'agamba mwekkaanye baleme kubawubisa, kubanga bangi balijja mu linnya lyange nga bagamba nze wuuyo, obudde butuuse temugezanga nno kubagoberera. Owooluganda osabira wa? Owooluganda Katonda olina kumunoonya kufiira obufiizi buli obagamba nti wuli ogende. Tubeeko kye tukkiriza, tukakase nti Omukama oyo ali buli wantu. Omukama yatuwa n'atuzimba buli omu ng'olina eddiini mw'okkiririza. Naye abakkiriza mu Kristu kino kibakwatako nnyo. Yesu kye yayogera kyali kituufu, bangi nnyo bakozesa erinnya lye okugamba nti nno era Yesu, n'owulira neyagamba nti Yesu omukazi, teebereza. Kakati ffe tulina okwetegeka, tumanye nti ebyobulimba bijja kubaawo, abantu bagenda kulimbibwa, abantu bagenda kukozesa amagezi mangi okukozesa erinnya lya Yesu bafune ssente, batugambe tetubagoberera.
Yezu nganati okudda yayogera ku ntalo tuzirabye busamba tuko tubirabye naye tugambe tuleme kutengera ebyo nabyo nabyo natebire makusoka kubaawo naye ng'enkomerero tennatuuka ekyakyogedde awonno n'agamba amawanga galirumba gannaago ndooza njogera kyebikango ejjangabika byonna muzze mubiraba okulwana tekuggwa n'obwakabaka bulisitukira ku bunnaabwo musisaali kankanya mubifo bingi kawumpuli najja enjala n'egwa entiisa eriva mu ggulu walibawo ebikuuno ebinene bannange bino byonna tubirabyeko n'okubiwula tubiwuliddeko naye omukama nga bw'ataagamba nti lunaku bwe luti twetegeke bwetegesi osoma Luka omutwe ogw'ekkumi n'ebiri olunyiro lwa 40 agamba tubeere beetegefu kubanga tetujja kumanya ddi wabula twetegeke kakati nno bwe buno nno obubaka omukama bw'atuwadde olwaleero twongere okwetegeka obwakabaka bungi ku nsi bubaddewo n'obulala bugudde ne musomeri soose tuwulidde Nabukadunezaali ng'ali musajja w'amaanyi ne bagamba ekiwola bakikwasa ngalo eddiba ly'engoba lyesiba mu kiwato okumyuka amaaso sibuzira singa endege ya mukasoli bagigobye mafumu na ngabo owamatama amanene si yaba omwami wanganga si yafuge wabakasanke okwogera waggulu si kusinga wanganga si ye kabaka w'ebinyonyi twawulidde mabega ku wali Antiyokiyo kakati twawutuulidde Nabukadunezaali bonna bagwawo naye abooluganda baagala ffe tutegeere kimu nti waliwo obwakabaka ng'ekirooto Daniyeri bw'akivuunudde obwakabaka bwe yali ayogerako bwe bwa Katonda obwatuuka ng'omwana wa Katonda azze mu nsi kigambo n'afuuka omuntu n'olwekyo embeera eno tugiteekeko eriiso tumanye nti obwakabaka obwo Yesu bwe yatandika mwe tuli era ffe tulina okulaba nga bunywera nga butintanga ekiri ekyenkuba n'olwekyo mu wiiki eno nga tujjukira Yesu kabaka twongere okubeera nga tunywera tukole ebyo ebiraga nti nno naffe tuyayana okutuuka mu bwakabaka ate buli naye nga kino kitandikira ku nsi n'olwekyo tuleme kweyibala ng'omusimbu asereka tuleme kubeera nga kwegatwesire gwa naggamba ng'embuzisiza ekibya tunywere mu kukola ekituufu tukakase nti ffe ogwaffe gwakwetegeka Katonda atusange nga mu butuufu kiri taratibu nga luwombo lw'amagi kiri malidaadi ng'emere omukyere tasiga masanda ng'omukama atumanyi nti tuli babe olw'ebigambo byaffe n'ebikolwa byaffe ebiraze bwe tumukkiriza awo nabere ng'afuga nga ebyo namu byonna ne mukwebulira kwaffe batugambye nti omukama mumuwenga ekitiibwa n'ettendo eritaggwaawo lwaki ebikuuno byonna byakoze mu bulamu bwaffe ayongera kutukakasa nti waali ayongera kutukakasa nti yafuga naye okufuga kwe kugenda kweyolekera nnyo mu kukkiriza kwaffe engeri gye tukuteeka mu bikolwa n'olwekyo tunywere enkumbi enywera y'erima tukole Yesu ky'atugamba eggulu nnaba lituli mu ttaano anti omuganda agamba 10 linyweza mpaawo naye nga mu byonna Yesu alina okubeera nga yafuga obwakabaka bwe yatandika tebumanyi bwabali bonna abaasooka kuba bo baali bantu ono Katonda mulamba n'olwekyo nze namwe kitukakatako okulaba nti obwakabaka obwo tubuzimba bukule Katonda afune ttendo n'ekitiibwa nga mukwebulira bwe batugambye aho nno byonna bitambule bulungi obudde butuuke wammaddala Yesu atuteeka emikono gya patri tulyoke twesime n'omukama emirembe gyonna nga tujaganya nga tusanyuka bino ebyensi ebitumalamu tebirina mugaso kale nno tujjukire okulya ennyingi sikugwa maddu enkokotege ejja ntumbwe Katonda tumusabe atuwa amaanyi bulijjo tuwulirenga nga tukwatibwako nnyo kubidda mu kuzimba obwakabaka bwe ate nga tetuwubisibwa kubanga tumanyi waali n'engeri gye yatulagamu ey'okwetegeka okubeera nga tukola ekituufu weeri okuwuliriza kyatugamba n'embeera zonna ezitutuusa mu bwakabaka obwo azituteereddewo ooluganda funa ku masakalamentu ooluganda soma ku bayibuli osome ku kigambo Katonda abeere ng'ayogerako gye tuli munnange kubanga lunaagumira enjala nga lina kaasuddeyo bwe tuneesamula ekigambo ky'omukama tujja kubeera banafu nnyo naye tubeere n'amaanyi ag'omwoyo zirevandi Father Godfrey Katose mwogerere okuva mu kigo kya Trinity omutuukirivu e Kamwokya Kamwokya Parish mbagaliza olunaku olungi n'omukisa gw'omukama byonna mukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusika nammwe emirembe gyonna mweraba.